amaliriza ebyettoolo. Tubimaliriza tutya? Nti omaze okwogera olunaku lw'embaga. Gwe nno omugulusi ebyo biba bikomyawo. Tutegeraganye. Biba bikomyawo mu ttoolo mbagambye tulina bwe tuyita ba MCs. Mwali mugenzeeko mubalaba. Era totyanga waliwo omulala akutte omuzindaalo ebbali. Omulimu gwe kwaniriza abantu bazze to recognize people n'okusudiya kano ka vibe ke tulina e Kampala bo bakakola ki? Tulina obuzibu bumu nti bava ku mulamwa ne batafa ku budde. Kati ate jjukira nze sisala keeki ettoolo. Ttoolo ebisalibwa ba MCs, empeta ba MCs, certificate ezisayininga ba MCs. Waliwo obuntu bayinza okuyitamu ettoolo n'ebunyolo. Okugeza singa oleeta olukwanzi n'olwambaza muwala wange. Oli n'akubuuza nti njagala ombuulire akuwadde obuyinza okwambaza muwala wange olukwanzi. Nga tewamusabye. Oha kwaira obusobozi kujweka muwala wange olukwanzi. Abaabuuza ki? Ani akuwadde obuyinza? Nti njagala okuzza ku mulamwa. Nti ebiseera ebisinga bwe tuba tukola omukolo teeka okuba omanyi omukolo bwe gutambula. Era ekibuuzo kitera okubeera nga kiriwo ku lw'ekyo ekiddako. Ansi etera kwetoolera ku ekyo kyolina okukola ki? Okuzzaako. Kati bwakubuuza ani akuwadde obuyinza okwambaza muwala wange olukwanzi, yes ye abaddewo n'akukkiriza. Okibuuza naye akubuuza ani akuwadde obuyinza? Nendako akukkiriza kati ate akubuuza. Akubuuza. Eriya. Aba abuuza ki? Nga mu Buganda bwe kiri nti abakyala bonna Abassaabasajja Kabaka. Bunyolo n'ettoolo abakyala bonna bava Omukama. Muge nti taata natuuseeyo ekaaluziika. Bitayo kaaluziika mu Lubiri. Omukama nanzikiriza okujja okuwasa mu ttoolo. Olabe bwakwetoolozeza. Asobola okubuuza olukwanzi lw'omwambaza olukwanzi lwaki? Olukwanzi luba lwante. Olukwanzi olw'ente. Olukwanzi luba lwante. Kyova olaba ffe. Automatically omukaaga gwaffe oba omutwalo gumanyiddwa. Si mu Buganda ga batata agenda tusaba ki? Batata agenda tusaba fridge, bagenda kunsaba kyapa kyataka. No. Omukaaga omutwalo. Western culture. You are talking of cows. So negotiation is about how many cows and what type of cows. Zabasa, Nzungu, Nyoro, Nsiga, Nkaramoja. So ogenda omanyi mugenda okola ki? Okwogerako. Ojja kutuuka e 40 olabe nga abawala bonna ababuuza afuluma okubuuza olusinga n'omugole ajjidde mu bigere. Obawulira? Bajjira mu bigere wali okibuuzaako lwaki? Nabo bajja mu bigere tebamanyi. Baagereesanga nti omukyalo omulungi otandikira ku njala z'ebigere okumulaba. Kyova olaba bajja nga ebigere tebali mu ngatto bibeera exposed. Osobole okulaba obulungi bw'omukyala. Otandikire ku njala. Ku njala. Ne jjajjange yakiŋŋamba wano mu Buganda mu Nsaasire bwe kikosezza nti omukyala yenna omukkakkamu oba omwegendereza aba n'enjala mu bigere. Bw'atabeera na njala mu bigere kitegeeza muwaguufu si mwegendereza. Apakuka si mu mwegendereza. Omukyala talina kwekoona lwala kuva mu kigere. Lwaki yeekoona? Aba mwegendereza. Tutegeraganye. So mwe mutabadde certificate z'ettoolo zeetaagisa nnyo ettoolo. Tuzitumye okuva mu bukama bw'ettoolo. Certificate z'ettoolo mbawadde enjawulo za Buganda. They are marriage certificates. Nga bw'olaba ebbaluwa entongole wano. Tesayiningibwako omuwala ez'ettoolo tesayiningibwako omuwala ba Besima ne Metoni ne taata omuwala nga akkiriza. Ziba kopi bbiri. Taata asigazaako n'abagole n'abawa. Tutegeraganye. So wojjidde nga njagala okuwa enjawulo wakati bw'okwanjula okw'Abanyolo n'okw'Abatoolo. Okukyala kuno kufaanagana. Eri gye natandikidde Kateeralume wonna tufaanagana. Kateeralume bamutegedde. Bamuyise. Yakwasaganya famire zombi.
oba kitegeera Buloga. kaakati no mu kukyala kuno tukyala mu bazadde era ebintu bye basala nga bakuwa lisiti mu Tooro n'Ebunyolo bakuwa lisiti y'ebintu by'olina okujja nabyo kati n'Ebunyolo kiba kitya wantu atandikidde ku Kitema Irembo Ebunyolo bajja kutandikira ku enkoko y'omuramu bamweta omuramu omuko abamuramu enkoko bamuwa enkoko physical ebbaasa bansale bw'oba okulembedde nga tebaakusalira bbaasa y'omuko etera okubaamu emitwalo nga 10 nga tebaakusalira ffe tetubamu na muko wa bbaasa emitwalo 3 then omuwa ekyokunywa enkoko n'ebbaasa ye ekyokunywa nga bushera soda ffe tetunayogera ku busera obusera nja bukutwalamu eri nga tugenze mu Wankole gyeri gye bayita entachweka kati tugattika kuba twagambye tunyumye ku Bunyolo ne Tooro bwe bakusalira ebintu bino bw'oba okulembera sooka bw'oba ogenda okukyala omuntu ekimanye togenda kusinkana bakulu banno ogenda ne bazadde b'omulenzi mwogerezeganye ku bintu bino si buli kye boogera nti kyankomeredde mu kukyala kuba kukkiriziganya ebbaasa tujagayo emitwalo 5 taata tujja kusobola 2 akale mutuwa 3 taata katwongereko 5 okitegeera so mukkiriziganya kulamuziganya ekyo teeko kibaamu bw'oba tewakiriimu ng'okukyala tewaliiwo funa details ze bakozesa mu kukyala bakkiriziganya batya so bw'oba okulembera abantu ng'ogenda okwanjira oderivalinga ebyo be bakkaanyaako mu kukyala tutegeeraganye now bwe nabadde mbagamba nga tuyingira ku mukolo gw'ettoolo tugenda n'emiggo ngemba buli amugireka ettoolo mwawulidde nnyo nga nkozesa omugamba n'enkeeto Ebunyolo tebiriiyo mbadde nsaba omugamba ogumanya n'enkeeto akati ekyo tujja okukola saalo ogera bimubuuza afuta biwandiike omugamba n'enkeeto biri nnyo mu Tooro okitegedde so Ebunyolo bw'ojja ne bakulu bannaffe ne bwe muba musimbye layini omugole si bino byakubeera wakati byakulembera ne Tooro omugole yakulembera kaakati wano Ebunyolo omugole yakulembera lwaki akulembera ne bakadde be alina omukolo gwakola ku mulyango ng'ayingira nti mukodomi we amukwasa enkoko wano ku mulyango ng'ayingira guno omulyango omunene ku arch otandikira okulejja n'ekitaakyo kati wandibadde olejja nekyataata tuze twetise ekizitoota kujangu ne kreti ye ya soda ojje n'enkoko y'omuko jangu n'ebbaasayi yalinga bwe twandigambye katumwa bw'obimukwasa ajja kujja ewange taata ngambe ssebo taata wali emikwano gyange egizze ensabo gikkiriza giyingire omaze mujjamu amala kuvaamu era n'ebintu byajja nabyo wano mu ddiiro ajja nabyo wano mu ddiiro kati singa tojjaamu muko ne audience gy'obozzeemu ebeekulaba ono alabika tamanyi byaffe keka yebula esooka omukoto muwadde enkoko tamuwadde bibye kati oluusi ng'obirina naye tomanyi ddirwa obikozesa tutegeeraganye so bw'omuwa enkoko ye ajja kujja nipotingire muge nti abantu abo bavaawo abalina abakulembedde nsobola okukikola bwentyo kuba ntukyusiza olwo nno bakwemerera kumpeera omuzindaalo oba okulembedde baga nti sebutaata ffe bazzukulu bagundi abava mu Buganda ffe bazze mu Bunyolo kati nze nsobola okuganika nti wayi Abaganda ffe bano olulimi Oluganda tulutwalanga Luswayiri lututiisa kamala okuleeta abaana bange abasawo bakakase nti mmwe abazze temuliimu balina red eye oba abazze okutubbira ettaka lyaffe ly'amafuta so ndeeta abasawo nga bwe tukikola mu Buganda so bwe bajja ne babagema ngamba kkiriza nga bayingira
bwe bayingira Toolo ne Bunyoro mu maaso tewatuula bakazi layini z'omu maaso tekutuulako bakazi otegeera temutuula nga mu Buganda bwe kiri bayinza okubuuza bayinza kati awo MC ayingiramu netuyimba anthem ne tusaba ne mbagamba abe wange tutuule kati bayinza okubuuza gwate ng'osigadde oyimiridde itwe tugamba ikara hane ekuheebwa nyineeka nti tuula wano ekuweebwa nyinimu nyinimu aba takuwadde wa kutuula teweetuuza otegeera kitaata tulindiridde nti anti entebe ekuweebwa nyinimu awo ajja kuga nti weebale kukitegeera bakubira engalo bw'oba ogenze bannaffe abalimu balina engeri gye batuuzaamu okugeza no mu Buganda nga nti bajjajja twabategeezezzaako nti mujja baateeseteese baateeseteese ekibbo ky'ensanafu ekyenkuyege eky'ensolosozi wamu n'ekyensenene kiriwa kye baleetako oba otandikira mugezigezi ng'agamba nti njagala kyansanafu lwaki nti taata eruma atudde nti tuula n'abadde juuze e Bunyoro nenguka nemuga nti muli Baganda nti njagala mbulira ekintu kimu gavumenti ya Buganda kyegenda okusengula ekinene nnyo ekijje mu Buganda ekireete mu Bunyoro egenda kusengula ekisaawe eky'entebe tuzimba ekisaawe ekipya ekyennyonyi yokoyima olina okuba nga oli kareeti okitegeera ng'ebyensembero zaa zitambula oli asobola batera okukozesa kano abakadde baayo nti kale wano tulina emirimu egigabibwa naye tugenda kugamba emirimu olondeko gw'oyagala okukola tulina obusirikale tulina obusomesa tulina n'obwakalaani Kalaani abeera secretary. Yes. Mulimu ki gwandyagadde okukola? Wa secretary. Lwaki? Akola atudde. Otegera gyakwetolooza. Kale ojja kusigala ng'obula. Akola ayimiridde. Njagala busirikale. Ate kaakati otuleetedde buzibu naffe wano tujja bibuuza. Twabye ebimu nabye tewaliwo nnyo wonjawulo. Oba wali mu baguni twalabye nga ne Katumwa tetwamulabyemu ebyabasawo nga ninga atabiwulidde mubali. Abasawo baabaddeyo. Naye Katumwa omukoya abeera Katumwa. Ngamba mubali. Era omusawo abeera abasawo bajja ne babagema. Naye ffe tukozesa nnyo aba family. Naye wakuba nti ebintu bikyusibwa Katumwa bayingiddemu bring them professional naye nga cultural omukoye Katumwa. Era n'oba nga oli eno weerabidde oluganda lw'omuwala weerabidde erinnya lye kituufu oyita omukombo makinga nnyo erinnya lye kataata nsaba kumpitira ku mukwano gwange Amoti Abel wandemuga munywani waawe akweta kumba ogenda mwebuuza kazi wangambye omuwala yani erinnya oba kitegeera ye muko osana n'omutumako n'akubbirako kugamba kyogenda okukola omukono omukozesa nnyo era ebiseera ebisinga afuna n'akatebe n'atuula mu bako so boddamu ekyokutuula nga tutuula olwo tumaze okuyimba anthem tumaze n'okusaba mu Bunyoro bakyayina kali akagamba otusanze mu lukiiko lwaffe tunyumya ku nzizi zaffe tugogodde tutya biki olina okubeera omukujjukujju nga bwe nkugambye nti okwogera kitone omukujjukujju funayo ebbaasa banaye zitali za 1000 banaye abantu batuvumirira nnyo n'ebbaasa z'olukumi nze sizigaba era ongambye bataddemu 1000 nkugamba zeeterekere ka 1000 nga kakadde so beeramu n'ebbaasa at least 5 emuli 10,500 kati nze nga nze nfuna ebbaasa 4 sijja emitwalo 2 ngenda kati baba bateesa eri ani ateesa basooka eri ne balaba kata kufaako wanika omukono wanika omukono nako bo badda mu lukiiko lwabwe they ignore you bakuvaako otudde okalidde kati bali era bayongera olukiiko lwabwe ne bateesa n'ebyabwe nga mumuli awo kati obayingiramu otyo owanika omukono lwaki ngowanise bwenti tetwayagalanga nnyo okuwanika bwenti kubanga ono yabanga UPC kati oguwanika bwoti okitegeera ajaga n'oli alina kyateesa bajja kuleetera omuzindaalo balaba oba osobola okuteesa so nze nga nze sebo taata nga sinnateesa nsaba okkirize ntuukeko ku ntebe yo nsobole okuleetera ennanga muntu yange okakase nti ndi munna Uganda
osobola okunzikiriza ntwala nkola osobola okunzikiriza mu luteese mu kuteesaako olwo muwe bbaasa esooka taata eno nanga muntu yange sebo taata omulungi muteesezza bulungi kokola oluzzi oba kino nakino nsaba nange mpagira ekiteeso ekyo kigende mu maaso taata nteekeko ebbaasa ensonga y'okubiri taata nsaba okkirize naffe tulina ekiteeso ekyatuleese nsaba okkirize nkireete kigende ku agenda ekiteeso kyaffe taata kiikino kaakati ebbaasa eno ey'okuna gye nkozesa ssebo taata nsaba okkirize ffe tuli baganda ffe ate tukkirize enguzi mbi nga si ggwe gwe bagiwa nsaba taata okkirize nkuwa enguzi eno ng'ensi yonna eraba ekiteeso kyange kye kiba kisooka waggulu biri tubireke tusooke tuteese ku kiteeso kyange olaba creativity eyo taata omusikamu lukiiko lwe lwabaddemu era ajja kubuuza abaayo omusajja ampadde enguzi mulabye mutya tukkirize ekiteeso kye kisooke bajjaga nti taata kisooke ng'obimanyi binyuma ng'obimanyi naye bw'oba tobimanyi bijja kuleega emisuwa tutegeeraganye so bw'oba oyingira wano oyingira n'ebyokunywa by'enjogeza obikuumira mu tenti y'emabega taata bw'akkirizanga nti ekiteeso kyo tukkiriza kye kiba kisooka omugamba taata omulungi kokkiriza nti kye kiba kisooka ewaffe gye tuva bwe tuba tunyumya n'abakulu baako nakye banywa saba taata okkirize sooka endeeta ekyokunywa ekyenjogeza omunyankole nakyeta ekifungula kanwa amatu g'abakulu gasobole okulya obulungi abaako nekyagaaya olwo oleeta enjogeza yeeno ng'ojja ng'ofukamira mu maaso ga taata taata ndeese ekyokunywa kino ekyolubazo tuleta olubazo enjogeza tugiyita olubazo olubazo kusinziira ku kye mwayogeraganya mu kukyala kubaako ebbaasa n'omuwendo omusale bw'omala omuwa ekyokunywa bw'okireeta wano omugamba taata nsaba okkirize ebunyoro bagamba hafayo baziika nyowe omuganda aga nti bw'olifa baliziikamu nze n'olw'ensonga eyo nze kanneeweeyo nga gwe tonnabakola ki mwe muyita okuggyako kitegedde bulungi therefore you test bw'omala okutestinga taata naye n'omuwa akole ki anyweko bw'amala okunywa either ajja kukugamba neeyanziza asobola okugamba omuwemba tegunoze nga nti taata bweguba nga omuwemba tegunoze nina gwe naleetere mu bbaasa weeyongerereko olwo oleeta ebbaasa eri gye baakusalira oba nayo naye bw'aba takugambye nti gwegwo mugamba taata nsaba era okkirize ebbaasa y'olubazo nzirege nayo ogimuwe biseera ebisinga nazzikuno aboogezi b'omubunyolo n'ettolo tebaabasasulanga ssente naye ng'ebbaasa y'olubazo eno bagisalira omuko ebeera ya mwogezi naye kati ebintu bikyuse baakusasudde ogyagaza ki kyekikuwemula gibaawe banaasiima bagikuwe banaa tebasiimye bagitwale tulina ebintu bye tubeeramu mu nsaasire kano kankajjeko saba ssente ezikumala ku mukolo z'olya nti zikumala ekikutandisa okusumuluza sabbuuni w'abantu nti ate kantwaleko akabo kyaki saba ezikumala ng'otaddeko n'ez'okunywa nti nnaamala omukolo nja tutuula out wali nfunemu ak'okunywa kange abanywa bbiya munywe naye bw'otandika okulunkanira ebyokunywa bino otandika okusiba ebirabo by'abantu biswaza eyo tuveeyo si ye topiki ye tuliko so oleeta ensonga ogireeta otya nga tonnaleeta nsonga olwoka enkwerabiddemu ettoolo ne bunyolo abakulu tebakuba mabega tewabaddewo bw'ogenda mu bakulu bw'oba ovaayo odda kyennyuma waddemba okugondeza nga nti kuba enta bbiri okyuke abaakugondezaamu nazzikuno tukyusaamu nti omwogezi aleese abako asobole okubaamu ne kavaibu naye luli baabanga basajja bakadde kye baba bayita abagulusi nga n'okunyeenyaamu tonyenyaamu naye ffe tugenda tukikyusa nti omukolo tukuteekamu kavaibu naye ekyo ekitukozesa emikolo gino nti ffe tuddira kavaibu ak'emikolo egy'ekampala ne tukatuuza mu mikolo giri egy'ekyalo nga tituvudde ku buwangwa na nnono n'olabanga gusobola okupiikinga ne bufaanizi n'obuteekamu lwakuba nti oluusi bwe tuba tusanze bannaffe abeeri oleeta kafaani nga tamanyi kaseesaamu mumanyi kye tuyita okuseesa akatulira butuulizi n'akasiriikirira oba ate n'okaleeta n'olwana n'okaggusa ate naye n'atumbuka n'aseka mu muzindaalo okitegedde so ensonga ogireeta otya oyimirira era nga
ya butwana agambye ya Toolo ne ya Bunyoro wejja ne weeyanjula gwe nga gwe. For example, kamba leteremu. Webale mukozi kunyikiza kuleta ensonga yange ndesere mweke eno nga nyimiridde. Ebale lyange linyo byarwanga Godfrey ziri mala ndi musajja muzazi. Nduga ikoba bujenje. Nzira emamba. Onkusaba oyikirize nebe mbeire batabani bange banyina rumenyowe abaganda mbalesere mwekeno tukatunga ekisembo ky'omwana w'obwojo kababiri kwegamba nti ebisembo kuruge wa Ruhanga tukatunga ekisembo ky'omwana w'obwojo niwe Samuel Kugonza mulesere mweka yawe eno Samuel Kugonza eno azarwa mukuru wange Omunyoro kakoraki Samuel hamuno mukyara mwebembere kumuleta mwenkeno Samuel Kugonza ono mufuma mbogo azire mbogo azarwa abahinda nibo bunyina Rumi mulesere musajja musoma akasoma is a doctor mulesere mweka yawe eno okusaba ikirizo omuzali afoko mwana mwekeno alise asenye akola emirimu yona yabana bakola mwekeno kando mombekereka awa muhara wawe katusime Recho omuhinda kati katusime Recho Amoti omuhinda kati kandi azarwa ababitu nzinganda ntadde onteke tegeraganya mubufunze nze gundi nkulembedde mutabani wange ono ngaba biwega nti abana birabo kuva ewa Katonda azalwa mukulu wange amanya n'ogogera mutabani wange ono yasoma dokita nsaba taata okkirize omuzaali mu maka muno afuuka omwana akola emirimu gyonna gye bakola mu maka muno aleeta amazzi aliisa ente fuuka omwana taata mu maka muno omuzimbira amaka ku lwa muwalawo amanya n'ogogera in bracket oteeka ogenda okuwasanga details z'omuwala ozirina. So find out details z'omuwala. Taata era ajja kubuuzanga Toolo nti omuwala gw'onsaba omumanyi bulungi. Nga taata mumanyi naye nze amaaso gagenze mutabani wange asinga omumanya. Kyekiddako taata agenda kutandika okudisplay nga abawala abali muki mu nnyumba mpaka ng'oyo eyatulesa akoze eki alabiseeko. Kati bano bonna abajja bakubuuzaako bwe bakubuuzaako magamba bajja kugamba yoyo gwe mwana onye taata ekyamazima si yeye kozesa olukujjuko nange this is art Tatize tombongamba ndaba omugona nate okutanga nti sebo taata omulungi nzikiriza mu Bayibuli naye gamba nti Yesu yali anatera okujja bayokana basooka ne balangirira okujja ko bano balangirira okujja kwoli obosegera so creating awards sibanga batugabira bono creating akebigambo byokukola kyo njagala nnyo gaba ebirabo ngambi manyi kikuwa ebigambo byogenda okola ki okwogererako so omuwala mpaka lwajja omuwala bwajja taata mugaye nti sebo taata jako ganti nze nno mpweddeyo mugaye taata katubire engalo ez'amaanyi teeka wembeera audience ye giteeka mu mbeera okulaba nti tugenda mumanyi bw'oteekateeka abantu okyabuteeka kuwa nti lipaka w'okufuna bwenno saamu yimirira Bayibuli ga buli muntu alyetikka omusaalaba gwe ye obwedda nze njogera kati bino bibyo naye kkiriza eri gye tugenda balisiba bukyuka obubire ku bewazze nabo ofune moraalo bwebanga ddala mwali ng'ajja kukyuka awuba akantu ako tukakola nnyo n'awubira bewazze nabo genda okulyanga enduulu eri eno njitirivu otegedde so omuga kati nno tugenda ku maali yaffe omugole ono oba mu briefinzeemu agenda kikola atya jjukira olukwanzi n'abagambye alina okuba nalungi kooti olwo asobola okufunayo ne banna abamuwerekerako 2 3 4 abataazi ne mazina gaswaza koona mbedde ku mukolo biki mpere simanyi mpere so abanagenda nga basanyufu obanga anoonya weetooloolako kati that moment omulenzi yeetoloola n'awubira ku bataka n'awuba eno yonna endulu neeraya agenda okulonda ki omuwala eyamuleese so bw'otuuka wali ng'omuwala omukwatako okubuuzaamu awo
Mwamuwerekerako tukubako bakazi n'omu kubako basajja bokka. Bandi omulenzi yagenze abakono kyabuuza nti baba basajja essaawa yakugaye nti basajja kubanga kati abakazi tebalonda mukazi munnaabwe tutegeeraganye so tiimu y'abavubuka abakwano be basobola omuwerekerako okyawula nti nze ntera kikola nenkyawula nemugaa nti you are the choir master so oluusi baba bambye baba bavubuka bano obuzina bwabwe n'abaduumira vidiyo neevaayo oba okyegera nga badigidde ebinyuma ne bamukulembera n'atuuka amaaso g'omwana n'afukamira n'amukwatako bw'amala omukwatako bw'ati n'osaba taata ali mu ntebe nti taata yooyo nsaba okkirize taata ate tumwawule ku balala taata ajja kukkiriza nti tekiri mu sitaani n'ekikole ng'enkola yaffe ey'ekinyolo ekitegeera olwo nno omuwala nekesi gy'abayambale tukitwala nti mwami yagimwambaza bw'aba agirinamu tetumanya gimwambaza bw'omulenzi okukakkanya omuwala onsingo n'ojjamu nekiriisa eri n'ogiwa ssenga omulenzi n'ajjayo olukwanzi luno n'alwambaza omuwala alaga nti oyo bw'amala omwambaza n'amugja ne mu bano be yatuddemu abangi olwo amutwala ka photobooth ak'omugole amwawula mu bano olwo bagenda okufuna ekifaananyi ekyawamu oba omukolo ogufuna bulungi kubali olwo nno bwe tumalirizaawo omulenzi ng'amaze okw-identifying omulenzi yasooka okw-identifying omuwala abawala ebunyolo bajja kwaniriza by then ne mu Buganda bwe kyandibadde ntera nnyo mbagamba nti twaniriza mukyala waffe mu kika mufube nnyo abawala abo bawa ebigambo ebigayidinga nga baaniriza baleme kumansa ntungo bagimansa nnyo naye oluusi nze nno bw'amansa nno entungo nze sikivunaanako naayogedde nkivunaanako mwogezi kiba kiraga nti tewagayidinze bulungi kaabe ssenga senga abamubulidde basenga bona tebategera kyekimu naye olwo olulya nga laatabikwata naye bwogezaako omusiko omujjukiza wano muwaaka password akatono ennyo akanaamuyisaawo so bwe bamaliza okumuwa ekimuli wali we tuzzeeyo bamuwa ekimuli ne batamansa ntungo abawala n'omulenzi bavaayo ne bakomawo ewaabwe era omukolo gwe gumu obuuza omuwala musajja akwambaza olukwanzi yoyo twagala ogenda tukakase nti yeye so omuwala asituka ne bamuwa akayimba n'agenda ew'omulenzi n'akola omukolo ogwandikoleddwa ssenga mu Buganda naye omuwala no aba afuluma abeera ne ssenga we mu background ssenga aliwo mugayidinga ni keesi akoze ensobi era buseera ebisinga kwolabira nti ssenga ajja bajja bamansa etteete okitegeera kakati bw'ajja omuwala ng'ajja akakali akamulinga atimba nga ssenga bwe yandikoze eki bwe yanditimbye kati omugezi ajja kukuga nti fe amaaso bwe mba nze njaga nti amaaso agaffe gagenze omwana tetujja mulabira wala musembeze tukole ki omuwala ajja kukwata omulenzi amuleete mu maaso g'abataata ayogere ebigambo nti ono mukwano gwange Samusoni Bosa nsaba mukkirize muzaale mu maka muno okulwanga tulina kye tuyita okubukara abaana bano tubawa emikisa tugibawa tutya nti ffe tetulinga Baganda maama w'omuwala ajja n'atuula ne taata atudde wano so omuwala agenda maama n'amulerako omulundi ogusembayo mu mukolo ne taata n'alera ku mulenzi ng'amuzaala so bombi babawa emizindaalo maama n'asooka n'asabira omwana w'emikisa ng'amulezeeko saate ne taata asabira omulenzi emikisa ng'akoze eki ng'amulezeeko taata w'omuwala alera mulenzi maama w'omuwala alera muwala we tetwazze bataata abali awaka be bannanyini waka kati gino emikolo gye bagikola tutegeeraganye so ekyo bwe tukimaliriza nga tumaze okulera ku baana abo tubajjawo oba omuwala either tumuzaayo mu nnyumba nga twakoze ettoolo kubanga siteepu eddako tebalina gibeeramu kitegedde kakati bwe baba nga tuli mu compound ngano nga tulinayo compound nga nti mwana wange twala omwana wange omulambuzi tumuwadde omukisa mutwala omulambuzi ekyapa kyange gye kikoma so they are going for photos lekabeere mu byabwe fe wakulusigale nga twogera ebyaffe ng'akubuuza nti muwala gwe wansabye omulabye ono ekindi kyokongamba
Sebo twalese 3. Ante uli awagamba twalese 3. Olwo ng'osaba ssebo taata omuwala mulabi. N'ekikafuuwe fe okujja okuwalwa muwala wo okubwerere nsaba taata onsalire. Omutwalo oguwasa muwala wo. Jukira mwakukkaanyaako mu kukyala. Olwo leeta ebbaasa. Otunula ku lisiti yo. Ekicwa 6 bakita ekicwa 6. Bitera okubatawaanya ekicwa 6 n'omukaaga. Ekicwa 6. Eno kicwa 6 eno 6. Ekicwa 6 kye kiridinga ku 6. Okucwa kwe kusala. Ekisala mutwalo. Kyandibadde ekigambo ekituufu. Ekicwa 6. Okay. Ekisala mutwalo. Kati wali mutwalo. So kakati awo nga muleetanga mwakkiriziganya bate mwakkiriziganya nga bagamba jangu nga boolyo teeka okubaawo n'ebbaasa ey'omutwalo ey'ekiswa 6 baageresanga nteeka kubeera mu 60s. Yes, mutwalo 6 oba obupapula 6 oba osegedde nga kitambulira abo ekito. So bw'ogireeta bwe baba bagikusalira mu kukyala otunula ku lisiti yo n'olaba ya mmeka n'ogitwala era ebbaasa zino oba osimbula zonna ziwandiikeko ku ngulu ekigambo kye baaziyita kikuyambako. Kati nga ggwe bw'oba ogenzeyo ng'oli mupya kikuyamba okumaakinga namba 1, namba 2, namba 3 kikuyamba okumanya bwe zinaatambula okusinziira ku lisiti nga bwe baagikuwa. So bw'okitwalayo taata formally ajja kuba nga akusalira ente ng'era bwe twakoze ettolo naye nga mubaka gwa mmanyize mwakomako. Ajja tanka njagala ente 3 njagala andike 2 kubaako okulamuziganya mpaka emutuukawo mwakola ki musobola okubanga mwakkiriza ntono wano nga muli mwekka nga taata nsobola byenga nzikiriza naye formally mu bantu wali ojja kugaa nti nzikiriza 8 naye nga ffe tudda mu nnyumba tumanyi nti ompameka yenzikiriziganya wano mukidala kuteekamu Bible naye bw'oba ogenda okukyala mu Western oli n'akugamba nti n'ente 2 aba akumenye kubanga oba togenda kulamuziganya ogenda kwogera omuwendo ogusookeera okomaoko oba mugenera mu 2 kitegeeza ojja kulamula 2 okome ku 2 balibeerere gye nkoma 2 gwaba akyatayongerako okitegeera atandikidde mu 2. Yes, so at least ente 6 nnya 6 8 ne 10 abo watyo tutegeeraganya. So bw'omumala okukiziganya ng'oleeta taata bye yakusalira taata afuna omutwalo gwe n'ebitambulirako nga bwe yakusalira mu kukyala tokomaoko ne maama ng'era bwe twalabye ettolo abooluganda. Kakati kino kikulu kino kyawukana nnyo ku by'ettolo. Bw'oba oleeta ebirabo taata nga nsaba ku nkyero 6 taata ngeza gamba nti genda ojjenga bw'oli kubaako embuzi 4 ezo bazisala bunyolo batekozisala embuzi y'abooluganda ab'ekika eba nnume. Bwe bagamba ennume n'okubanga nnume bw'onooleeta akalumelume bajja kuddamu bagamba ogijjuze bakusala esente endala ejjuze ennume. So ennume eteeka okubeera nga nnume musogikwata ekirevu nga sinsibe muguwa n'oginyweza nga ekirevu kwekiri teeka okuba nga sindaawo kuba bw'oleeta endaawo kitegeeza n'omwana gw'oleese mulaawo nabanga eri akitivu okitegeera. Maama omwana bamuwa embuzi senga omwana bamuwa embuzi ne jjajja mukyala. That is nga temwasobya nsonga before. Bwe muba mwasobya abaawo embuzi za fine ezo naye teziri common. Maama afuna maama senga ne jjajja mukyala. Therefore jjajja mukyala azaala taata yandibadde azaala taata naye soka wataliwo nga wano yaliwo. So embuzi ziba 4 naye nga kuliko ennume ki embuzi ennume ebaako ebintu 2 ebaako akambe akaffe akanyolo sijja kayita akaganda mwagala nnyo tubuyita obuganda ebaako akambe akaffe akanyolo akambe ako kubaako akapaali ke kawempe akawempe akajjula emmere bitambulirako. Bagereesa nti embuzi eyo tesula ekiro ekyo tugirya. Kati bweba yakulya oleeta akawempe kunaagisalira n'akambe. Kati bw'oba oleeta ebirabo embuzi ezo ze zikulembera tezisigala eri nga mu Buganda bw'ogamba nti obunyuma bwe tebwanyumye omutunzi yakoze atya nedda.
zina okujja mu lujjudde wano mu kidaala wakati buli muntu n'aziraba bwe ziri era omukulu w'ekika abaawo n'oga nti embuzi y'ab'ekika n'ogikwasa omukulu waki w'ekika senga abaawo n'omukwasa eyiye maama abaawo n'okola ki n'omukwasa eyiye tutegeeraganya by'ebirabo ebisooka nga tonnayanja kintu kirala kyonna ng'omaze okuwa taata omutwalo kaakati embuzi ezo olina okukozesa amagezi amazaale jjukira oleesa enkazi n'ennume tozirinaanya embuzi bwe ziyingira abaana abalenzi abazikutte tebazita mpaka nga tumaze okuzanjula ozikwasa oli tebagisibika ku muti nti oba ngisibye ku mpagi ya tenti nti mujja ne muyimirira nazaawo ng'okutta omuguwa bw'okwata omuguwa mpaka ng'ono amaze ogiranga naye kozesa amagezi amazaale ow'ennuma ddeeri enkazi kolawo ka space wakati tuleme kuswala embuzi yo esigala mbuzi ate ogimanya embeera zaayo nga yatabuse so bwe tuwaayo embuzi ezo ne tulaba ebya maama ne tulaba ebya ssenga n'ebya jjajja ebisigadde gemakune biba birabo naye nake mbadde ndabidde jjajja mwami e Bunyolo bamuwa bulangiti manyi lwakyaweebwa bulangiti otutte mukyala we kati omuwa bulangiti yebikaaba ogumakkiriza omukyala okole ki omutwale empewo ereme mufuuwa kubanga onaabeera muki mukyala we therefore aweebwa ki bulangiti kati e Bunyolo mba mwakkiriziganya ku nte nga zeze physical bataata baswana n'obatwala ku mmotoka bwe ziri oba mwasibye ne baziraba musobola okuba nga mwakkiriziganya ng'ente zino zakugira mu bbaasi oba zakuteeka ku account oba mwasute dda ku farm oziripresentinga otya oleeta omuggo siguli gusajja kikulu kati oleeta omuggo ogulunda ng'osibyeko omuguwa ogunaakama ente eyo buli nte n'omuggo gwayo n'omuguwa gwaki n'emboowa buli nte okitegedde bulungi nnyo buli nte n'emboowa yaayo so bw'otukalya okuwaayo ente nga taata tuleese ente 6 ente eno tugireese omuggo ogugirunda n'emboowa nagyo nosibisanga okama lwaki tukuwa omuggo ffe bwe tukuguza ente n'oba ogenzeeyo oggula nte nyini nti okugjako ng'akutta omuggo n'agigoba mu kiraalo oyinza obutagitwala teweekanga ffe tuli Banyolo therefore bwe nkuwa omuggo guno ogugirunda nzikiriza okole ki naye siyamba sigukuwa doyinza obutakola ki zibeera zokka zibeerako amaanyi agazikuuma oboyagala okumanya kyogere eno mu Bunyolo nene mu Buganda abalina faamu zaabwe tamala gakkiriza muntu kumala gayiga omulaalo gwe oyinza okuba kati nga nze nanyini faamu naye omulaalo alunda ente ezo ne mugamba ente eyo njagala bagitwala omulaalo waba takkiriza nte okugitwala osobola waba tagizizye mu faamu gifulumya tegenda yeffe bwetulunda kati yankuwa enkoko example ya nkoko olunda nkoko buli muntu amala gayingira mu kisibo kyo otegeera gw'oyingira n'omugirayo n'omukwasa faffe tulina olugero olugamba nti wegireka aba akummye kituufu otegeera osanze ebinyeebwa mu lujja baanise bannange ebinyeebwa ebirungi mumpe ku binyeebwa toolako aba takuwadde omuntu akuwadde ajja kujja atoleko ne luba twalukole ki alukuwe aba akuwadde ntoleko osabye embamu kate naga weetoololeko mutuufu aba takuwadde osegedde kati ne weziba ku akawunti emigo egyo ogireeta kyengezezaako okugamba buli nte gye waleese eripresentingibwa muggo oleeta omuggo n'emboowa buli nte omuggo n'emboowa so mukolo bwe tuwaayo ebintu era bw'ogenda eri mu kyalo wakyaliyo bemusiizi nga bwekugambye etoolo naye bw'osanga nganze nga nagenze neŋŋenda ne katumwa seetaaga emusi
gwe neetagaye muntu anampa aba people to recognize era okimanyi bwe nfuna waakaaganya nga nsoma bwenza nga mpisaawo baani naye njawula nnyo emikolo egy'okwanjula ne politics nze tojja kubulya nti ate gundi atuusi MP w'ekitundu atono ne bwe mba natutte president oba vice president siri ku politics mbeera ku buwangwa na nnono so okujjako nga mulina kyemumbuuza ku byebunyolo n'ettoolo nsuubire enjawulo mugifunye bulungi nnyo kituufu nnyo byawukanamu ku bya Buganda era oyinza obutamalaayo nabyo so bwe muba mugenda muneebuuzangako naye ate waliwo omuntu akusobera nti akuba essimu ng'ali mu mukolo omukokinga ekisooka mpaka essimu neekutama bw'onsaba appointment kati nga kati nsobola okusinkana amagezi muliro sigamma nga kuwa era mbawo ennamba yange nga buli muntu waali nina MTN ne Airtel 0704 13 81 19 ne 772 52 55 84 singa obaako wootetegedde obanga oyina omukolo gugenda Bunyolo gugenda Fort Portal gugenda Mwankole gugenda Mbakiga ogenda Mbasoga nze ow'amawanga amalala